mu birooto abakulaga kyakusabira. Nambye ntya? Mukama mu birooto abandaga kyakusabira. Nze bwe nnyimiriranga bwe nnyimiridde nzijayo nyumya mboozi zange n'olutuuka wano Mukama nga atandika okundaga ebyenjawulo. Amiina. So kiba kirooto nti Katonda bw'aba akuteese ku leve endala mu kutegeera eby'omwoyo ne bw'oba teweebase akuwa okubikkulirwa, akuwa okulaba. Ne bw'oba ng'olya ne batuba tusanga gyolaba namu tebategeera bagamba aye tubadde tusanga n'omusajja akyusa mu dakiika emu. Ye waliwo ankozesa kati gweoyagala Julius oli omubiri then okagudde. Nina amaanyi amalala agankozesa gwe byotamanyi abambi balowooza ebikyamu naye nga amazima matuufu. Waliwo akugamba nedda ate waliwo kiri eri togenda, waliwo kiri eri tokola ki togenda. So omwoyo oyo asobola okulaba ekirooto kyo bwe kiri, sitaani n'akimanya kubanga ne sitaani ekirooto kyakimanyi. Kati yena ataliko okuddiisa organizinga n'abugamba bw'onoovanga mu kirooto kaaba weeraliikirire. Jjukira Wednesday eri yaggwa twogera ku positive confession nga kyayagala kibeere kimu kwatula. Kati era kyobadde otambuliramu naye nze sitaani yona ntawaanya atanvaako yabaaki tasobola kuvaako ng'omwatudde nti w'amaanyi. Nina akatabo kenjagala okuwandiika kayitibwa discrediting Satan. Tulekerawo okuwa sitaani ekitiibwa. Gamba muno lekerawo okuwa sitaani ekitiibwa. Buli gy'okoma okuwa sitaani ekitiibwa n'okumuwaana gy'akoma okukutuulako. Gy'okoma okukaaba amaziga gy'akoma okukaaya amaziga. Kubanga you people let me tell you, sitaani gy'okoma okumulaga nti obonaabona gy'akoma okwongera okubonaabona kubanga omulimu gwe guli ogu kukubonyaabonya. Kyekyo. That's why akatabo kajagala kayita discrediting Satan. Abalokola abasinga abaana balokoka nnyo n'obudde obusinga balokokera mu kutya, balokokera mu kweraliikirira, balokokera mu bintu by'ekika ekyo. That's why mbadde nsaba Mukama Katonda ekiro. I was totally in prayers. Ozukusenkoye. By 27th, within 3 months from now, kino ekirwadde kye bayita ki coronavirus kijja kuba kimaze okunafuwa n'okusingawo. Ngambye by 27th, 27, 3 months from now, coronavirus ajja kuba takyalina nsonga. Nalabye syringe. Then written 3 months, 27. Moyo nampe ekise kinterpreting nga kyenabadde ndaba. Kati this is a virus ereese okutya mu bantu. Ogenda ku church n'osaba n'abantu naye osabira mu kutya. Kugwa omuntu mu kafuba kutya. Actually eno ye weapon stand gy'abadde ateeseewo okusaanyaawo abaana abalina Katonda. Kibadde kyakulwanyisa kitandi kyabadde aleese okuzikiriza omubiri gwa Kristo. And it was manufactured. Omuntu yakola bukozi kawuka ne kamusinga amaanyi. Yes. Kali manufactured. It is a tool from the Western countries to disorganize Eastern countries. Tool eyo evudde mu Western eyo esaanyeewo ensi zino ezikula ku speed. We balaba omukisa, we balaba obuwanguzi, bakasuseeyo akaki ka virus. Naye ke bakasuseeyo nabo kabaliiramu. Sitaani kye kizibu kyalina akuweesa ddyo n'atwaza kkono kye kizibu kya sitaani. Naye Mukama yakindaze bulungi. Bantu bangi bagenda kufa akawuka ako. That virus, bantu bangi bajja kufa. Mirambo gyabadde mingi nnyo. A lot. But within 3 months from now, 27, that virus will be weak.
ejja kuba tekyalina ku mimwa gy'abantu nga ogirabanga bw'olaba senyiga already will be destroyed. So mu byonna fonawo kyeweetaaga kusaba busabi Katonda kukola ki? Kubanga teri alina buyinza busitopinga kintu ekyo, naye abitulagira mu nsi eri. Oba ate awonya kansa tamuwonya, awonya asima tamuwonya, awonya siriimu tamuwonya, alinawo muyinza obuwonya ekyo kyandaze. Kati gwe nange ogwaffe gwakola ki? Gwakusaba tuvunamire oyo ateeka amagezi mu bantu ne bagakozesa mu bukyamu okutta bannaabwe bagawugule. Amina. Basooka ne bakagezesa ku kisolo era kyova olaba it was too much. Ebintu ebyo obiraba oba tolina kukkiriza omaliriza ng'ogamba Mukama sigenda kusaba. Ne balaba ekisolo kirina weak immune system ne bakigesa ne balaba nga kikutte ne bagamba nga kitegeeza kisobola n'okukwata omuntu ne bakakasuka mu bantu. Kali tested. That's why it is so viral. Bamaanyi nesa Mukama Katonda, none of you agenda okufa viral. Moyo wa Katonda ateeseko olukomera lwe teweraliikirira naye era okwekuuma si buti beera ng'osaba ki? Katonda oyo yagenda okuwugulira this kind of plagues in terms of virus. Mukama yagenda okubijjawo. Very soon this will be history. Bajja kyogerangako bwogezi bagambe twalumbibwa wano corona. Actually it is pharmaceutically manufactured. This is abuse of medicine. These are pharmacists. Abakola amadagala bebaleta this kind of challenge. It was first tested on animals which are insane. Eventually bakiteeka ku bantu. That's why coronavirus afuusa corona. None of us is going to die of such. Atenge empewo okunta buli lunaku. Tebagamba bakatambulira mu mpewo. Ebyo tebiri ebyo. Akantu kano kasobola okudisorganizing omubiri. Kati nsasira bano abakatoliki abeera mu kereziya ngagamba yagaliza munne emirembe. Peace be with you. Bakyakwatagana mu ngalo gamba. Bogenda muzikiriza basooka mu makanisa mugenjalo basooka n'okunaaza. Sincerely speaking, Sitani asobola okulowoozesa nti asinga Katonda amaanyi. Sitani akulowoozesa bw'ati. Basooka nakufuuyira. Kati ogenda mu church toyagala muntu akuliraane. Oba olaba kye njogerako? Such a person tosobola kusaba sala Mukama n'agiwulira. You cannot. Kubanga you are praying in fear. You are praying in doubt. You are praying in worry. And these are the spirits of the devil. Ekitegeeza osabira mu Sitaani naye ng'oli mu kanisa. Nikyo muze bannange ebintu byensabye byonna musumba byonna sirina kye naabadde kulabako n'ate onoobirabako otya ng'osabira mu kweraliikirira. Omusumba ayimiridde wali agamba nedda buli omu ayingira wano alina okuyingira wano nga yeesabise. Kati ddala mugenda kusaba ki mu kanisa? Mugenda kusaba ki? A government precautions. But according to the government itself, the swear is a government yansi. Zino precautions za government eyansi ne precautions za government eyeggulu kiri kimu. Saba teweraliikirira kiriza Katonda wo teri kimulema. Awo virus kajja kubunama mu linnya erya Yesu. Nze ebintu mbirabira ebisibirabira muno enesebe ebuzaabuza. Sitaani alina akagenderere nti gwosabirenga mu kutya osabirenga mu kweraliikirira. Kati sala kijogenda okusaba nga oli mweraliikirivu eyani agenda okugiddamu olwo kyonoosaba onaba onookifuna. At the end of the day ebyensi byonna sibifunye naye noobifuna otya nga olina okweraliikirira. So that's why sa Mukama Katonda akwambaza omwoyo gw'obuvumu, omwoyo w'okumanya, omwoyo w'okutegeera, omanye nti Katonda gw'osinza buli kimu akisobola. Amiina. Era ojja kulabira byonna nga bivuddewo gwe ng'oli wa ddembe mu linnya erya Yesu. Prophets, Gamba, we need prophets. Yes, we need people to speak against this and from the divine spirit. Katonda yenyiringa yayogedde
kubanga bamuletera buli kirwadde yakiwonya teyakiwonya tasobola kuwonya virus corona olabye awonya siriimu ate kafa virus eno corona ono omwana abadde South Africa webale kumpereza akameja kona kawuliriza ngagamba abantu balye katungulu kimu okwekuuma nabo balya katungulu kimu emirundi akakadde n'akakaaga n'akanana n'akenda abooluganda mabega nga teriyo katonda akatungulu kimu okaliridde bwereere naye ate Julius kyangu nnyo okukwata katungulu kimu n'agamba mu linnya erya Yesu gwe mwana gwe abadde ne coronavirus akatungulu kano wonna ate n'owona kyayogera sikiwakanya naye bwe kibaako amaanyi agatali gawa Katonda ne bw'obirira bwereere tubona ekitegeeza awonya ayitibwa ani Katonda kyayagala kiwonya abantu be akiyisa mu muntu we gwe yeetumidde nagamba tuli yasomanyi amazzi gano gogenda okusabira the month oba amafuta gogenda okugaba the month of April the month of March teekako amaanyi agakugira abaana okuva ku kawuka ka corona nange nembanika omukono neŋŋamba Mukama eyatolera obwereere amaanyi ageetoolooza abaana bano obukuumi bwa corona tewabangawo n'omu akwatibwa akawuka kaki mu linnya erya Yesu buli akutte mu mafuta gano ne wonna wanaayita oluguudo lwanaayitamu buli anaayitanga mu kkubo eryo Mukama takwatanga akawuka kaki Katonda n'akola ekyo nga bw'okyogera. Behind there is power. Behind there is what? Power. That's why ebintu bino birina okweraliikiriza. Tobeerawo n'otya munno bagambe kino abalojja bawulira nga babikola naye gwe bagambe Katonda mwesigwa Katonda waali korona nga yayingidde mu bifo nga Uganda asobola okusaanyawo eggwanga mu lunaku nga lumu ogambe empewo eva China eno tetuuka wali wamulina wano Katonda oyo ayawulira emizimu n'emisomba mu bbanga n'embwengula n'agamba gwe teritole ya kizikiza ddeeri eno eriyo abaana bange wano waliwo ayinza okussa omuka gwa munne wano Mukama ateeseewo akatimba kotasobola kulaba ateeseewo ndibawolesobola kalaki ako akatimba kateekawo n'agamba nedda gwe gwayonoonye ebibyo byeriire ngaba ne bazikira mu biseera bya Nuuwa eryato teryaliwo they chose to die ne Nuuwa yafa Katonda ateekawo akatimba mu makkati awo kamwawulira embuzi ku ndiga. Yes, it will kill the disobedient, but those who are faithful to God, I'm telling you, teri kanisa jojja kuwulira ng'efudde ebintu ebyekisuusi tebiriiyo. Katonda bwesi bw'abadde abateekako obukuumi omuntu atyagenda mu kanisa kusinza Katonda kubanga waliyo coronavirus actually gyagenda ate Katonda gyabiwonyeza so gwe genda osinzaani but at the end of the day saba ng'owulira ng'okoze eki ng'osabye saba. A virus is a virus. Teri ddagala liwonya virus okujjako Katonda oyo. Bweba bacteria kyangu nnyo but a virus is a what? Olaba ne senyiga alema okuwona. Senyiga kirwadde kikambwe nnyo kisinga ne corona. Ne waliwo nayinza okufa senyiga. Tomulina. By 27th, within 3 months from now, this will be history. Teri agenda kufeeri. Terekera muntu ali ebweru mbadde nsabira abaana bange abali emitala w'amayanja Saudi Arabia wherever eyo corona gyali ne Mukama wa kisamba wulira ate balamu nena nabo basabire saa Mukama bateekeko ki n'amawanga ge bali Mukama ateekeko obukuumi because this is a challenge, it has become viral. Ate bakituuka ku byobufuzi ne bakikyanga ne bagamba Museveni yagenda okutuleetera corona wano n'ogamba you mean Museveni equals corona? Nedda bintu bino biri mu kusaaga just byetaaga Katonda. When God does not intervene, anything can happen. But this is a challenge of chemical reactions. These are pharmacists.
It's been manufactured. Chibinyo. Ate era kijja kubaawo within 3 years from now. Era ojja kulira obulwadde obulala ate gwo nabwo nga guttirawo. Not more than 3 years from now. Era ojja kuwulira. Naye era gojja sigala ng'oli mulamu. Ate ng'obiwulira. Weebiri. Era bijja kubaawo. Ne tebikujjanga kwani? Bwekuumi saba essaala yo kola kye weeteekeddwa okukola. Mukama Katonda ajja kuteekako obukuumi abooluganda mu linnya erya Yesu. N'ekino kye njagala tusaba olwaleero nga tukyegendereza. Buli kyoli, buli kyogenda okubeera, whichever you are, whichever thing you are going to be, is as a result of your choice. Enjiri eno nsaba Mukama Katonda agitegeeze buli agiwulira. Kubanga bw'ogyogerera mu mabbaala bayinza okukuba amacupa. Naye ate soogera kusanyusa mwana wa muntu n'oku nsanyusa oyo eyantuma. Buli mbeera gye weesangamu, buli mbeera gy'oyagala okuyitamu mu maaso is going to be determined by the choices you make. Okusalawo okwo kwe kuditamininga obuwanguzi bwo oba okulemererwa kwo. Your success and failure are determined by your choices you make. Amina. Katonda atuwadde ekisa ekiditamininga omukisa oba ekikolimo, ekitamininga obwavu oba obugagga. Ekisa kye Mukama akiteese mu mikono gyaffe, mu ndowooza zaffe, mu bulamu bwaffe, mu mbeera zaffe eza bulijjo. Amina. That's why from now henceforth nsaba Mukama Katonda akumpeerenga okusalawo okulungi ate okutwala mu buwanguzi mu linnya erya Yesu. Tosalawo kubanga munne akugambye osalewo. Salawo kubanga kyosazeewo kiri based on the word of God, because the word of God is tested beyond reasonable doubt and it is proven to be truth. That means it has life. Buli akigoberera kimuwa obulamu. Amina. So gwe okusalawo ssaawa zino 7-8 n'obeera mu nnyumba ya Mukama okimya bulamu, teri kiyinza kukutta, teri kiyinza kwekiikamu, terina kiyinza kukulemesa, kubanga Katonda wo ye Katonda awangula. Amina. Osobola n'okimya mulimo gwo, gamba nkimya mulimo gwange. Ojja ono ojja kusasula bbanja, gamba ajja ddisasula. Osobola n'okutwala bya bugagga byo, kubanga Katonda yabikutegekera. Era nsaba mu linnya erya Yesu akuleese wano osazeewo bulungi, akumpeera okuyayana kw'omutima gwo, na buli ekikuleese olwaleero Mukama akikumpeere mu linnya erya Yesu. Gamba muno the power of choice. The power of choice. Kambuza omukyala yalina ekikulukuto. Omukyala yalina ekikulukuto mu Bayibuli. Yali tasobola kugamba nti sijja kukwata ku kyambalo kya Yesu mbeere n'okukulukuto kwange. Yali tasobola kikola ekyo. Naye lwaki yasalawo akwate ku kyambalo kya Yesu? Bwe yakikwatako yawona? Yasalawo bulungi. Nsaba Mukama Katonda akuwenga okusalawo bulungi mu linnya erya Yesu. Tunuulira Bikira Maria, Virgin Mary. Malayika bwe yajja n'amugamba ojjudde enneema, mirembe Maria, ogenda kuzaala omwana waani? Wa Katonda. Maria yabuuza kinaasoboka kitya kino nga ndi mbeerera. Akaseera kwe litasobola kugamba nti nze sijja bizaalayo. Yali tasobola kyogera ekyo? Naye yakyogera. Bwe yaggumira kire kya Katonda yawangula teyawangula? Omwana yamuzaala teyamuzaala? Gamba right choice. Buli lwosalawo obulungi abooluganda Katonda akuteeka mu buwanguzi bwo. Amina. Nkuba abantu abo abasazeewo bulungi. Tunulira omuwala yali afudde. Maama oyo yamukwana n'amutwala eri Yesu n'agamba muwala wange akoze eki? Afudde. Yali tasobola kugamba kafiire ddala. Naye kubanga yali kyagala omwana abeere mulamu yamutwala waani? Wa Yesu. Omwana yazuukira teyazuukira? Gende mu Naamani 2 Kings chapter 5. Naamani yalina ebigenge. Bwe yagenda ewa Nabbi Elisa yamugamba atya? Genda wenyiike mu kidiba kya Yoludaani. Genda wenyiike. Ogudiba gulimu amazzi amakyafu.
omusajja gwagamba Namani yali musirikale wa maanyi, musajja wa kitiibwa, naye amugamba wenyike muki. Omwana ajja olwo ne mmotoka ye n'asanga enfuufu ng'enfuumuuka n'agamba nedda. Bano basooka okuteekawo tiles. Basooka okuteekawo ki? Ne yeerabira nti ne Namani yagenda mu mazzi amakyafu. Actually Katonda alina abantu bakema. N'agamba nedda, vuga emmotoka yo gende w'omusajja awo, olutuuka yasanga ettaka nga lifuumuuka. Musumba bw'ayimusa omukono tasigala waggulu addayo adduga, n'agamba ensijja kuddayo. Kati weebuze Musumba yalina omuzimu oba yegwe? Ani yeetaaga okuwonyezebwa? Mukama yalagira Namani ng'ayita mu Nabbi Erisa, genda mu mugga gwa Yoludaani ogulimu amazzi agaddugala, ate tewagikamu mulundi gumu, wagikamu emirundi emeka? 7 times. Bannange olya bw'amugjamu emputtu. Namani bwe yagonda n'agenda, yawona teyawona? Buli lwokkiriza n'ogonda n'osalawo obulungi, abooluganda kyetegeeza kiri kimu, Katonda akuwa obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Kyova abo olwaleero osazeewo tusabe Saala nga tugamba Mukama atuwa okusalawo okulungi. Amiina. Namani yawona kubanga yasalawo obulungi. Tunuulira Goliyasi ne Dawudi. Dawudi ku bunene bwa Goliyasi shuwale Dawudi yaligambye kangende ndwane ne Goliyasi? Yaligambye abasajja bonna batidde Goliyasi. Nsaani akavubuka akato genda okulwana ne Goliyasi. Naye yagamba Katonda nnyambye. Nenkuba agasolo agabadde gali ente eza kitange ne gatazirya. Katonda agenda kunnyamba mpangulani. N'asalawo okulumba Goliyasi. Gamba n'asalawo. Bwe yalumba Goliyasi yamukuba teyamukuba? Nsaba Mukama Katonda akukubira Goliyasi kyo ekibadde amabanja, ekibadde mu birwadde, ekibadde mu kulemererwa, ekibadde mu kulwisibwa, ekibadde mu kufiirizibwa, ekibadde mu kusekererwa. Mukama akukubira Goliyasi ekyo mu linnya erya Yesu. Yakkiriza atunuulira Aburahamu ne Sarai. Gamba Aburahamu and Sara. Bwe baali bagenda e Misiri, Aburahamu omanyi kye yakola? Yagamba Sara mukazi we, tugenda mu Misiri, naye kabaka w'e Misiri ayagala nnyo abakazi abalungi. Bwe tunaatuuka e Misiri, ogenda bagamba nti you are my sister. Ulira. Ne ulira olukwo olwo. Ogenda bagamba nti oli mwannyinaze. Bwe baatuuka e Misiri, Sara kye yayogera baamugamba ati ono ani? Ono mwannyinaze tuzze wamu. Ati tebamanyi abambowa nga bakwata maali Sara nga batwala wani? Olwo nno Aburahamu n'afuna ebyobugagga, nte endogoyi, buli kya bugagga n'akifuna. Ate omuko ez'omwavu akoze eki? Naye agaggawalidde mu bulimba. Naye kabaka n'akozesa omukyalo oyo Sara. Buli gye yakoma okumukozesa gye yakoma okufuna ebigenge. Kyova olaba Bayibuli egamba teweegombanga mukazi w'abendi. Adultery, okwagala mukazi w'abendi. No. Kitandikira ekyo. Kabaka yafuna ebigenge, nawe yali yeebase n'aloota ekirooto ng'alaba Sara mukaani. Ne bayita Ibulamu ne bamugamba, gwe lwaki tewayogedde nti ono mukazi wo? N'abagamba owange natya, kubanga nali mmanyi wenjogerera yina nti mukazi wange banzita batwale ki? Kabaka n'alagira Aburahamu ne mukazi we Sara, mukwate buli kyabugagga kyonna kye mufunye wano muddeyo ewamu. Kankubulire ne mu ddungu waliyo omugagga, ne mu kubonabo ne waliyo omugagga, ne mu kukaaba waliyo omugagga. Sigala ng'otunuulidde ani? Waliwo omwana ataalize wano singa abadde talina kimukyokooza. Ng'ekimulese ono alina embeera ebadde emulemeddeko. Naye ne bamugamba bw'onoogendewo omusajja oyo kijja kukola ki? Era mu linnya erya Yesu ekyo kyamaze dde okuggwa mu linnya erya Yesu. Ekibulesi kyamaze dde okuvaawo. Kabaka bagamba mutwale ebyobugagga, mujjukire abaana ba Isirayiri nga bava Misiri. The Bible says they plundered the Egyptians. Abakazi ne batwala buli kyabugagga kyonna okuva eri bakazi bannaabo. N'abasajja kyekimu bagenda okuva Misiri nga bagagga bavundu. Abaluganda ne babanga olina okunyigirizibwa, twalangayo akadde onoonyaani? Wakirisoma ekigambo kye mu ddungu tovanga mu nga tolina kyofunye. Mu kulumizibwa
mukunyumizibwa mukusekererwa tovanga munga tolina kyofunye gamba mukama katonda wadde mbadde nembeera eno gyempitamu manyi gwe katonda nsaba omukono gwo gwerage wadde mbadde mu kizikiza abooluganda ekizikizo ojja kivaamu ogende mu kitangaala buli lwojja musaala you have come in the presence of God. That means you have moved from light from darkness to light. So moving from darkness to light means you are moving from death to life. You are moving from debt to money. You are moving from not having to having. You are moving from diseases, sicknesses to life. Amen. So that's why gwazono olwaleero abeera jango okungana oli wa mukisa nnyo kubanga oba mukizikiza ngodda mu kitangaala oba mukufa ngodda mu bulamu era kuwulira katonda ono gwesinza atalemererwa embeera yajja kukyalira tajja kuleka kyekimu tasobola kuleka kyekimu gamba tasobola kundeka kyekimu ajja kukyusa twaze omulabe wo ajja funeba mulabe wo mukama ono mwesigwa Saara yakabala babo ne bawe nga bagaggawadde n'abaami abo babeeramu ennaku zino agamba mukazi we genda weetunde tufune sente n'ebyo ennaku zino olugendo ovaayo ne korona bali byali byabwe naye kati kabaka yeyafuna ebigenge lwakuba nti yaganza muk'omusajja yafunayo ebigenge n'ennaku zino bwogenda oba kigenge kikyojjayo okitegedde kati mu biseera bino otwala kigenge kyekyo naye kyekutegeeza kiri kimu nti buli choice gyokola mukama katonda akuweeramu obuwanguzi bwebanga nnungi. Amiina. bwebanga eri based on the word. Na tunuulira mu nnimiro ya Eden bw'osoma chapter 3 of Genesis, Eva ne Adam sincere tebalina ddembe okugaana omusota guno bakema. Omusota gwabagamba naye ddala katonda yabagamba mulira ku kibala kino mugenda kufa ddala ogamba kituufu nedda. Yali taagala mumwenkane magezi bali tebasobola kuwakanya omusota ne gubabba amagezi naye baasalawo okukkiriza omusota kyegugamba beekanenkane ne katonda mu nnimiro baavaamu tebaavaamu. That's why okugobebwa kw'abaana Adamu ne Kaawa mu nnimiro is the beginning of failure in humanity. Ekibi kitandikirawo in the Garden of Eden. Man lost everything. Man lost favor. Man lost money. Man lost grace. Man lost mercy. Man lost love. Man lost everything in the Garden of Eden. Mu nnimiro ya Edeni omuntu yafiirwa buli kimu. The Bible says Adam is the first Jesus and Jesus is the second Jesus again. Adam yaleeta okufa naye obulamu buva mwani mu Yesu. Baali balina eddembe erigamba tetugenda kukemebwa. Ffe batugamba kino tetukikwatako. Musumba agambye lwakusatu lwakutaano lw'Essande leka tubeerewa ku church. Mwana gamba nedda kati musumba tatubaliridde olwo atugambe ffenna tuyimirirewa. Let me tell you people, buli ali wano alina akatuli mwawangulira mu Katonda. Musumba atugambe tubeere ku church mu nnaku ezo tusabenga. Mwana gamba nedda ate nasaba ku lwokusatu n'olwokutaano ngende ku church banna ne tunafuukanga ba church. Wano oliwo emyaka 9 wali olowoozezza emyaka kakadde wogenda okubeera. Waliyo kirowoozazaako mwattu gy'ogenda okubeera nze gyekutegekera nti ogenda okutuuka eyo abooluganda ng'olina emirembe n'essanyu. Amiina. That's why ngamba nedda tutwala nkadde tusabe because there is heaven and there is hell. Njagala omwoyo gubeera mu kwesiima wano ku nsi ofune 10 ne mu ggulu ofune mmeka? Olifuna 10 ku nsi kuno ne gye bujja oligabana empeera y'abalungi. Olifuna 10 ku nsi kuno ne gye bujja oligabana n'omusalaba olifuna n'obonabona ku lulwe.
alikubyemu obugalo eryo eddoboozi si lya mwana wa muntu waliwo aligaba. Amiina. Naye ewe ngamba nedda leka tuyimirire tusinze Katonda oyo. Abooluganda ze mba nakimu kyenjagala. Bw'alina Katonda kiwulire era okitegeere. Tokakaalukananga. Katonda oyo gwesinza waliwo ali ebweru ali mu kuzimba kalina gy'ogenda okula ku bukadde 5. Abusenge kyeweetaaga kubeera ne ssente eziriko omukisa, kubeera ne ssente ezirina Katonda, kubeera ne ssente ezikwogera ku leve eddako. It's not the quantity of money but the quality of money you have. You need money that is blessed. Amiina. That's why kugamba jangu tusabe kubanga it is a choice. Waliwo gweteeseko omugone mugamba jangu ku church. Naye omwoyo oyo akutawanya nti nteekeddwa ogenda ku church yagenda okulanga eri amawanga. Yagenda okulanga kalokewa mwenge embaga y'eryembu nga si yakidomboole. Yoyo Katonda oyo yagenda okuwa okuyayana kw'omutima gwa Amiina. Va kuwayo yakuloga actually Mukama yabale yakuloga yabale kuloga. Singa alitakuloze tewali tegedde Katonda gwenjogerako. Yabale. Nyakati omaze omulinnyako Amiina. Oba omaze omulinnyako lindiira kukwata bibyo. Lindiira okutambulira mu bibyo. Because the choice you have made is the best choice. Amiina. Your choice is the best. Teri ayinza kugaana choice yo. Taliyo. Your choice is the best. Actually lw'osalawo okutambulira mu kitangaala oba osazeewo okutambulira mu Katonda. Amiina. So buli lw'osalawo n'ogamba no, I have chosen today. Lwe luyimba luli I have decided to follow Jesus. I have decided. Owenanga akubirakawo to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Oh, no turning back, no turning back. I have decided To follow Jesus. I have decided. atamanyi kayimba okukuba mu ngalo kimuyamba. I have decided to follow Kuba engalo oziwulire mu linnya erya Yesu. Kiba kitegeeza nti ekizikiza okoze eki? Kiba kitegeeza ekizikiza okoze eki? Kati omuntu omusinga kibadde kitawanya abaana abalokole is saying I'm moving in light but the actions are actions of darkness. I'm moving in light ne gwayombesa banno, gwavuma banno, gwataba mu masabo, gwatakuŋŋaana, gwatawa Mukama ekimu eky'ekkumi, gwamunyagulula amazima amatuufu ne mu kkanisa n'obbamu. Then I'm moving in light. Sincere, is that contradictory? Kati oba otambulirawa kubanga ate wakimu ky'ekkumi kya Mukama mu bulambulukuvu bwakyo abanyaze mu kkanisa abakoze eki? Waliwo naye watera okunyaga mu kkanisa webali wano tebaliiwo ne bw'aba waali Mukama akusaasire mu linnya erya Yesu. Ekya Mukama kiwengayo. Amiina. N'abaana abali ebweru abagenze mubategeeze nti ekigo kya Mukama nze oluusi mbivaako. Omuntu agenda kuba ndodo togenda bweru. Where is she? She's been around. She's here.
nchogeranga bwe njogera bulijjo bw'oba ogenze bweru n'okugamba omwezi ogumu wadde mukama ku myezi 24 ofiirwaki omwana wuyo abadde ku oxygen ebweru baganye omukomyawo ali kale baale baafa naye nga mumugamba akole kino na kino na kino mumpe ekifaananyi ki amangu ago bamugyeko ku oxygen amangu ago bamusasulire air ticket amangu ago ali Uganda gwe Katonda oli muwaki sinsiyani oli muwaki kabuuze abafiireyo si baana b'abantu ng'oli muntu nnyo okusinga banno Katonda oyo oli muwaki kati bweŋŋamba Katonda oyo nibamuwayo omwezi gumu giba mitwalo 7-8 around there ofiirwaki kankubulire brothers and sisters okufulumya eggwanga n'ogenda ebweru si kyekitegeeza obuwanguzi n'ebweru eyo eriyo abakaaba n'amala wiikisi 5 nga tafunye kakulya gyebali naye gwe bw'ogendanga Katonda akuteese leero waliwo abaana abange abava wano Katonda ng'akuteeseko omukono gwe ovaayo ogenda bulungi n'okomawo bulungi abaana babatta abaana bafa bafuna agobole ne bafiire tewabagamba negwe aliko obukuumi so bw'oba tuwadde mukama ekimu eky'ekkumi you have chosen okubba Katonda so life is about choices amina nawe okugamba nti genda ku kyaki okuŋŋaane abooluganda kuba kusalawo kukwo amina and let me tell you it's regardless of whether you have money or you don't have money sitaani tamanyi bugagga bwa muntu sitaani tamanyi magezi ga muntu sitaani tamanyi buyivu bwa muntu nedda ate abo asinga okukubira ddala amina sitaani atya muntu omu ateeka ekigambo kya Katonda mu bikolwa yoyo gwatya so okujjako mu kyaki ebisigale n'ogamba bisooke bituule ngende ku kyaki the choice you have made is a perfect choice nsaba Mukama akumpeera ekiri perfect mu bulamu bwo akumpeera ekiri perfect mu magenda go akumpeera ekiri perfect mu ndowooza yo akumpeera ekiri perfect w'oyitira actually akunfuulira obujulizi mu linnya erya Yesu mu Bayibuli abantu bonna b'osoma n'ogamba Mukama Katonda Ibulayimu Isaaka ne Yakobo mutuyambe bonna bayita mu bigezo gamba bayita mu bigezo omanyi ekitegeeza okuwaayo mukyala wo abeere muka kabaka ng'otya okukutta gundi oyinza okugaba n'ebintu byonna n'omukazi tebamugadde tuyinza okugaba n'emmotoka ne tugaba n'ensimbi ne tugaba n'ebyobugagga ne bwe kituuka ku maama oyo awo ebiso bivaayo kyova olaba oli akukwatira ku mukazi aba akukutte ku mutima tekitegeeza mukuba nekiba kitegeeza kufukamira ku maviivi Mukama Katonda amusiba amaaso alekerawo okumulaba kubanga oyo tebamugattika ebisigadde musobola okulira mu suwaani emu naye kituuka ku maama oyo ewaffe bagamba akaawe ako kako kandi okitegedde kati the choices you make quite often ze zitawaanya amina nsaba Mukama Katonda olwaleero akumpeera ekisalawo mu kusalawo okulungi ate okusalawo okukuteeka mu buwanguzi mu linnya erya Yesu amina sometimes people are suffering because of the wrong choices bw'oba ozaaliddwa abazadde nga basamize tekitegeeza nawe obeere musamize bw'oba ozaaliddwa abazadde nga baavu tekitegeeza nawe ogenda kubeera mwavu bw'ozaalibwa kyomulaba nze ebintu ebisinga sibivumirira nnyo naye omwana asobola okuba n'alaba kyalina ku bulamu bwe si kiyeetaaga okubeera ogenda kumusanga eriiso ng'alikyusizza ng'ateeseeko obukowekowe bwaguza emitwalo egi bwayimirira ku tivi ne bagamba omwana akoze akakowekowe nga bamuwa omulimu ku tivi gwa mitwalo 8 tafunye Mukama akumpeera amagezi agasalawo bulungi agakuteeka w'oteekeddwa okubeera. Our prayer can never succeed in life unless it is funded by an action. Your prayer must be funded by goodwill, by good action, by your faith. Amen. When you pray, taking action to have a very good action, it is the action that is going to activate your prayer life. Amen. Amen. That's a chikolwa activating a sala yo.
Truth may never be known as truth, not until you prove it is truth through the action you make. Amina. So, nsabu kama katonda, akuperenga ya chikolwechi? Chikolwechi? Chilioka chikukubire ebinyonyi byonna, neibadde bikaba byonna. Akuperenga omwoyo w'amagezi, nchino chachigenda okumpisaawo. Amina. Omwana omusanga yengaze ku church asaba kufuna mwami, gamba asaba kufuna mwami. Naye oluva ku church adda mu nyumba ye neyeggalira. Musoma tugamba abaami bajja kuyita mu bumoli. Musowanga agenda kuyita mu kamo. Twajja mulaba. Ojja kaddiwa nga tomulabi. Bw'oba tolina muti tekiri mu sitaani. Gendako mu kifo ekirungi. It can't be a garden. Togenda mu biduula, togenda mu bibaala. Nonya awalika garden ya kalungi. Garden ennungi zirirudda wa. Wangi gulaya nanange ono yabikola kirabika. Gulaya amazigo ga nusu ebi kati kanywanga tegagwamu. Ofuna amawulire amakadde nanange yabikola. Funa amawulire amakadde osomenga olupapula terugwayo. Awo ojja kulaba ogusajja ogusitudde V8 nga mwana yakava mweru musama tennafuna mubeezi olyoka omubuulira ebyamagero ibeera ku kyaki gy'osajja bannanga asaba katonda amuwuliriza. Tomulaba ku TV, tomulaba kati laba obujulizi buno. Kyotegeeza olugyali nabutusobola okugera n'akola ki? Mwatudaba ofuna omubeezi n'amazima matuufu gwe gwennyini gwamwagala. Olumutuusa wattali n'okomerera kati ono gwe nnooze amangu ago ng'ofunye eki. Haleluya! Vamuebyo ndowooza wanga ajja kunsanga mu nnyumba nga neebiise ojja kufumbirwa bikulu ebiyenje. Togenda mu bifo bikyamu, genda mu bifo eby'obuvunaanyizibwa. Amina. N'omuntu gw'onoofuna mu kifo yajja kuba waaki? Ate sikugambe ogenda olaaye. Bw'osaba essaala kkiriza katonda akutwala abalungi wogenda okufunira omubeezi. Togenda mu biduuladuula kubanga owebbala okufuna leero ekyafuna mulala. Bwebiri ebiri wakufuna ku sipidi agenda kuki? Ways gentle. Learn to respect your God. Do the action that respect your God. Amina. Bogamba tabula mu kitangaala buli omu kaakulabe. Amina. Oleme kukwatirwa buli omu. Omuntu wakitegedde. Make right choices. Amina. Tosaba ssala omwana akumya akatawaaza akatooki akataala n'abaana akateekako essefuliya ddala kanaasigala kaaka. Osaba essaala yo nga nnungi, but after praying you are going to prayer, you just put on the saucepan. N'osaanikira essaala yo. Essaala tegenda kulaba bibala kubanga ogisaanikidde. Essaala yo ova wano ng'ejjudde amaanyi nga kugamba genda okole, genda ofune, genda okwase, genda owangule, ng'okola ebikolo ebikuteeka mu buwanguzi. Okola ebikolo ebikuteeka wa? Va ku ebyo nti ffe ebyaffe ebyabalokole tuli baana baani? Baana ba Yesu. Naye nga amabanja gye gasinga, ebirwadde gye bisinga, okweraliikira gye kusinga, okukaaba gye kusinga, omwana alina katonda ono atalemererwa. Why? Musumba agambye every Friday we shall be having a special meeting for the partners. Amina. Tulane sala yaffe yanjawule for the partners as partners. Ne mukama yebale buli mwana abeerawo. I glorify God for that. I glorify God for that. This is a meeting that is geared towards covenanting people to the Spirit of God. Amen. So when you covenant people to the Spirit of God, it means they begin harnessing the fruits of the covenant. God from A up to Z, abaana be abaweera mu ndagaano ye. Katumanya buli kisuubizo Mukama kye yasuubiza mu Bayibuli, abaana bagenda kikwatako because they have partnered with His Spirit. They have covenanted with His Spirit. In other words, they are in total agreement with the Spirit. Philippians 2:5 says, Muberenga ba mwoyo gumu. Be
of the same spirit as your Father in heaven is. Even in 1 Corinthians 2:16 says the same thing. But how can you be of the same spirit when you're not in that covenant? How can you be? It is a choice. Today I'm to be in this covenant. Tomorrow I will not. But it is you to succeed. Lwachogamba genda nawe genda ku church nafo tusabireyo bakugabe bonobo oli amalume n'abandi amalume. When you are in covenant, please fulfill the covenant. Bulichola mukama chajuziza mu Bible n'agamba ensi n'okujjula kwa ebyo nabya abaana bange ategeeza abaana b'endagaano. Sitaani akola bwati abaana bagendayo basooka mutuma nkoko bamutuma kigali bamutuma ezo saddaaka ez'enjawulo so that the devil covenants the spirits of these people who have gone there. So bojje wa mukama it is the same thing. Ate sitaani yakikopa wa mukama nti Katonda agabira mu ndagaano ze naye endagaano ya Katonda is also choice. That's why bw'osoma Yokaana 8:3 okutuuka 3:6 agamba bw'olitegeera amazima gali kufuula ow'eddembe era bw'olibeera waddembe olibeerera ddala waki. Katonda gives us freedom. Ate agamba abiwaaba abakkiriza ebintu bya mukama byebyo abakola ki. Abantu bangi muli wano mulina emirimu mukola but you have forgone your works, your jobs, your offices. You are here seated. Ate siraba naasumagira. It's because you have chosen rightly. Tomorrow agamba ku Sunday ekyo tebakiroga. Ekyo tebakola ki? Saba busabi Katonda. Abaluganda ajja kuwa okuyayana kw'omutima gwo mu linnya erya Yesu. Always make right choices. Nsomera olunyiriri olwo ekyamateeka netandikira ku nyirwa 15. Laba leero ntadde mu maaso g'obulamu. Olwaleero ntadde ki? Mu maaso g'oki? Obulamu. Naki? N'obulungi. N'okufa. N'obubi. Olaba Mukama byateesa mu maaso go? Byonna bikwanjulidde. Ateeseewo ki? Obulamu. Ateeseewo obulamu. Ateeseewo ki? Obulungi. Okufa. N'obubi. Byonna biteeseewo. Whose choice? Katonda yalibadde agamba alaba mu maaso go nteeseewo omukisa, nteeseewo obulungi, nteeseewo obugagga n'akomaawo. Yakomaawo. Oba waliwo awulira ekyawandiikibwa kino nga bwenkiwulira? Because this is the problem of choice. Bw'oba oyagala ozaala omwana ng'alina engeri gy'alayikamu, bw'oba oyagala ozaala omwana ng'ategeera, fuba nnyo okulaba ofunye omukazi ng'akola ki? Bw'onoofuna omukazi omubbi otezaala omwana nga mubbi. Bw'onoofuna omukazi omulogo n'akaana olunaakula ku myezi 3 kajja kuba katandisa okukuba amalusu nga ga kirogo. Kyoyagala ky'oba onoonya. Amiina. Osabe Mukama akusobozese kubanga olubirizi lwalina gye yalujja. Abooluganda oyinza okuba nga oli wano omwami ng'ali UK. Oyinza okuba nga n'olumwami ng'ali Jordani. Osanga abantu nga batawaana kati baba olaba Uganda era bali Mukama ne tutonda bubi. Kirabika era buli omu yamutondera okubeera n'abakazi bana abo abasiraamu nga babula. Nedda Katonda ategeeza kimu. Uganda may be scarcely populated. In India, they are densely populated. Bangi nnyo naye ng'agamba kimu nti gwe omwami owuwo omwoyo gwe guli ludda wa eyo naye nga teyeetaaga gw'olyokoddeyo ofukamire ogambe Mukama ndeetera omwoyo gwange. Kyobula abaana basanga ku masimu awo nga bali basaakinga ku Facebook nze nnoonya mubeezi. Naye Mukama atuwe n'ekisa ekikyusa Facebook banna. Facebook eriko buli kasasiro. Facebook eriko buli ki? Abali obwereere bali ku Facebook, abeetunda bali ku Facebook, abakola ki? Naye ate Mukama yeebale. Abo bennyini nabenjiri bajagala. Me was surprised abantu abafuluwinga enjiri yaabo ku Facebook. Nenebaza Mukama for that. Mukama akumpera omukisa neneso. Kubanga ebintu ebyo byali byantama. Ng'abantu abaseeko abali ebisiyaga baddukira eyo. Abali baddukira eyo. Abagiriza abantu ogenda mu worshiping baddukira eyo.
nene nga mukama why can't we change the image of the Facebook bantu balabirenga kenjiri. I was surprised the man of recent year I believe those who are on Facebook saw that message. Omwana ngali US enga yagala tumukonnectinge wa uncle we Kalungu nengamba nawe had it not to be this Facebook linkage yalitegedde atya kojjawo nenjiri ng'agiraba ng'agigoberera. So ebibiwa ebiri n'ebirungi we bikoze eki. What do you choose? Abaana bagenda ku Facebook ne bagenda ku Instagram ebyo ebintu ebisigadde banoonyayo bali weerere. It is their choice. Banoonyayo movie ne badownloadinga. It is their choice. Naye ddala enjiri teriiyo. Kyova olaba omusango guno Mukama yamazadde ogusala ateesa obulungi mu maaso go ateesa omukisa mu maaso go n'ateekayo okufa n'ateekayo ekikolimo. The choice is yours. You are free to choose. Oba otwala mukisa oba otwala ki. It is choice. Ddamu olunyiriri olwo sinzi yaluwandiika luddemu. Kale laba leero ntadde mu maaso g'obulamu. Nteeseewo obulamu n'obulungi obulungi n'okufa n'obubi. Neddala lwaki Mukama alina otutega obubi? That's why I need to write that book. Discredit the devil. Discredit the devil. Lwaki Mukama atutega obubi? Waliwo omwana yagamba yali ayogera ku TV n'agamba ekimubeeza n'amayembe n'ebintu ebyo kubanga sitaani Katonda yamusindika ku nsi. Bw'aba amanyi nti sitaani wali w'amaanyi n'alemererwa waggulu lwaki yamusindika mufu abanafu? Kati oba yamusindika mufu abanafu leka naffe tubeere n'amayembe gaffe. Bwe tuligendeewo tulimubuuza bwe wategeera tuli banafu lwaki watusindikira sitaani? Neddala bwe yasindika sitaani tiyasindika Yesu. Yajja abamwagala obeere n'obulamu ate obeere nebo mu bujjuvu. You chose to belong to the devil and I chose to belong to God. So enjawulo eriemu. You will know them by their fruits. Mateyo 7:16. Ojja bamanyira ku bikolwa byabwe. Amina. So gwalina Katonda. Choose okola ebikolwa ebiraga nti olina ki? Oba oli wawulira kye ŋŋamba? Choose ebikolwa ebigenda okutegeeza abantu nti Katonda oye Katonda ddala. Bitandika okulokola abantu. Bitandika okubakyusa. Bava mu nkola ya perversions ey'okuleeta okulemererwa. Amina. The power of choice. Nsomera olunyiri oluddako. Kubanga nkulagira leero okwagalanga Mukama Katonda wo. Yagalanga Mukama Katonda wo. Okutambuliranga mu makubo ge. N'okwekuumanga ebiragiro bye eby'amateeka ag'emisango gye. Olyoke obenga omulamu. Oyalenga era Mukama Katonda wo alyoke akuwenga omukisa mu nsi gy'oliyingira okugirya. Kikubire mu ngalo mu linnya erya Yesu. Kyeyo kyennyini. Ebyo by'ebibala ebiri mu kugondera Katonda. Bw'omugondera kulaakulanya akuwa obulamu akuwa okuganja akuwa okulaakulana abooluganda n'omwami gw'obadde onoonya musumbaza nsabira omwami wange bannange ngende emulabe togenda kumulaba leka omwami akulemerako gy'olinnya waalinnya gy'otambulira gy'atambulira gwe kuba kuganja gamba kuba kuganja Katonda yekka yakugaba. That's why Eseza yafuna okuganja mu maaso ga kabaka. Omukopi nafumbirwa kabaka kitwala Katonda. Obulungi bwe yabukozesa bulungi nabana mwono obulungi obukozesa bubi. Bw'abeera bulungi kiba kitegeeza kwetunda, kiba kitegeeza malala, kiba kitegeeza kwetunda. Nedda, your beauty lies in the hands of your husband. Eseza yabukozesa bulungi yamaliriza nga ali muka kabaka. She was a queen with a lot of favor. Era sa Mukama Katonda buli omu wanasabirenga mu favor ya Eseza oyo. Ekirungi kijja kunoonya. Aboluganda ababe baagala abakyala abategeerekeka, abakyala bawa ebirowoozo ebizimba. Omukyala alaga nti nkwagaliza, omukyala alaga nti tulina gye tugenda. N'ebino bino omwami owange mukopi, omwami owange natomera. Bw'oba yatomera naawe yakutomera, mwatomeregana. Accident. Lwaki oyagala gamba nti nze omwami wange yatomera gwe tiyakutomera? Saba Mukama akukole bulungi
omwami musabire wali aveeyo. Abooluganda buli mwami gwalaba has a sleeping potential in him. Olunaku lumu lulivaayo aga Katonda olyewuunya. Olyewuunya oyo gw'obadde ogamba talina, oyo omukyala gw'obadde ogamba tazaala, tewali wano omukyala tagenda kuzaala. Ne bw'obanga wazaala kadde okudde bw'obazaale otazaala y'akaana nga kansonga. Akiwulira ekyo Mukama akikumpere mu linnya erya Yesu. Mukama ajja kuwa y'akaana nga kaki? Waliwo abaana be wazaala ng'obazaala mu mpale. Ky'obola bakutawaanya. Abaana baali bampale bavuuka. Ne waliwo omwana gwagenda ga Mukama nkusabayo omwana naye abooluganda nga muki? N'omubuuza we wazaale babega byali biku? Tebaali baku. Ne mwatu watambula nga weebase wasanga omukyala ali lubuto. Mukama yebale n'abaana abasinga bali ku ssomero. Enjiri yange ejja kutambula. Empale nezikuwabya. Beba abaana abo todda wange. Beba abaana abakola ebintu ebitategeerekeka. Ne Katonda bw'omusaba ekintu nga kivudde mu mikono gye, abooluganda kikuweesa mutima ogwo. Omanya kyali kireetedde Samusoni amaanyi. Samusoni bamusaba okuva eri Katonda. Bwe yazaalibwa tebaamuteekako wadde nakagirita nti bamumwa kyenyi. Never. Tebaamusalako wadde buviri buno bye tusala be Sawuli ne Shawuli bino. Never. Yakulanga bwazaaliddwa. Oguviri ne gukula gulinga gwa Maddox Sematimba. Naye ng'ekyama ky'amaanyi ga Samusoni kiri ludda wa? Naye abooluganda Abafirisuuti ne bagamba omusajja ono atulemesezza okuwamba. Tumukole tutya? Kye baamutega okimanyi? Baamutega mukazi. Baamutega ki? Bw'oba olowooza nti mirundi w'amaanyi genda obuze mukyala wajja kugamba watuukeeko agonda. Ebinyonyi tebirya bire bituuka era ne biryaki emmere wansi. Derira bwe yatuuka ku Samusoni yamubba amagezi gonna ekyetaagisa paka ng'amusazeeko ki? Olwamumwa enviiri Samusoni bwe yayimiriranga buyimirizibwa ati abalabe nga basaasaana. Jesi anyenyezaamu mutwe kubanga gwe gulimu ki? Ne bwe yayimuka ogwasooka n'anyenyaamu ne badduka. Omukazi n'agamba nedda omusajja amaanyi akyagalina. Ogwokubiri Samusoni ng'amugamba nedda bw'onoosiba emiguwa amaanyi gagenda genda. Bambi nako Kaderira nga kasiba miguwa. Bwe yayimukanga bw'ati Abafirisuuti ng'abakuba. Ekisenge akyesigama mwesigama bw'ati n'akiteekako omutwe ne kigwa. Agamaanyi si ga mwana wa muntu abooluganda. Ky'obola basamisa bano babba abantu. Bagamba bw'oba oyagala kuzambera ejjembe eddungi genda ondetera ejjembe ly'embogo etazaalangako. Amanyi yeyaki? Ate nakutuma lya mbuzi. Era gwe abalina amayembe gamagama wange mu mbuzi mugende mugooca olwaleero. Embuzi zalina amaanyi wagizikuba tegengegwa. Ne bw'oba olina ery'embogo nja ddikuba oba oyagala oba toyagala. Kuba waliwo Katonda aliwangula alisinga amaanyi mu linnya erya Yesu. Katonda oyo waali. Bwe baamusiba emirundi ebiri esatu ogwokuna what happened? N'amugamba ne kati kankubuulire. Nanti omukazi olwo amugambe kati oba toŋŋambye kituufu tokyaddamu kubeera nange. Samusoni n'agamba tekisoboka. N'amugamba kati nsalaako ki? Bali aba officers ne bakubira Derira ne bamugamba owange omusajja kati amaanyi gamuwedde tujje tumukwate tuwambe ekibuga. Derira n'abagamba ya omanyi abakazi abo kirungi nnyo bambi. Kaderira kamukwata ne kamuweweeta mu kifuba ne kamukwata mu kitwomo. Ate nawe omukazi baawe bimukolenga. Kyenkugamba muwaddembe muweki mukwate mu birevu omwo omutaka atakulemu nga bwemuwe emboozi enyuma. Derira mwati bwe yakolanga okuwangula Samusoni singa eri takoze bintu ebyo Samusoni teyali mufunyi. Bwe yamugamba kati kankubuulire ekyama we kiri yamusalako nviiri. Samusoni olwazuukuka abalabe nga bazze yanyenyamu bw'ati. Abasajja basembera busembezi. Basembera yanyenya mirundi ng'esatu ena ng'amaze omukwata ng'amaanyi gakoze eki?
But he chose. Kiremeddeko nnyo. The word choice. Bwekyo bakiwandiika. Ekigambo kino kuba kusalawo. Si kusalawo. Kati okusalawo kuno osabanga nnyo Mukama n'akwambaza omwoyo. Kubanga okusalawo kuba kwa mirundi emeka? Osobola okusalawo positively. Oba okusobola okusalawo. This is choice. Kati choice talina buzibu. Naye obuzibu buba mukwasalawo. Osazeewo otya. Bw'osalawo okugoberera Katonda owangula. Bw'osalawo okugoberera Sitaani olemererwa. Oli asobola okusalawo okubeerayo ng'abeera mu lugambo. Waliwo abantu wano ne bw'obuulira enjiri n'ogisiibako aba yaakatuuka wali mu kakajjo zooni ng'olugambo lwawadde munne lujjuza ekyalo. Wamulabye? Wali wamulabye? Nze kale nali manyi yakola bulungi. Ate n'envizi ezo wamazze ebintu oziraba zimaze emyezi 5. Toziraba nga bwe zabadde zikunkumuka. Naye ayogera alina 700 mu lugoye. Kati enjawulo eriwa? Ayombye nabbi enjawulo eriwa? Sooka oggyemu ebikuubyo ogenda oyambe ne munno. Lwaki ova mu njiri n'ogenda n'otandika okunaawuza banno? Lwaki ddala? Lwaki? Munno muwe emirembe. Munno muwe emirembe. Kyova abaluganda nze nkusabira bwe n'owulira ng'aliwo omuntu akumazeeko emirembe. Tunuulira butunuulizi. Beera n'ekigambo ky'ogambe ne bwe ndigenda mu Amerika embuzi erisigala ki? Kaakubuli abali bonna bagenda kutegeera kyekimu. Mu bulamu bwo Katonda asobola okuteekamu akayinja nga kateekeddwa okubaamu. Naye ako tekakutawaanya kubanga n'akamuli ka Rose kakulira mu maggwa. Ne waliwo atakanoonya. Ekikkiriza muwe bali nebwe webaza Mukama nti kale ayogera ku ggwe kati muwe omulimu ogw'olugambo ne lunaku muwengayo nusu 5. Anywe ku mazzi gamwogezenga bulungi. Kubanga ye choice ye yakola lugambo. Yakola lugambo. Kaini yatabe lwabujja nenga amazima naye alina byasobola okuwa Katonda. Adamu ne Kawa kyekimu bw'osoma ebyawandiikibwa. Nedda tunuulira abaana ba Isirayiri, abaana ba Misiri abaatokomoka entoko, the firstborn sons of the Egyptians. Obukakanevu bwali bwani bwa Falaawo. Falaawo Mukama yamugamba muleka abaana bagende bansiize. Falaawo yalina eddembe okugamba abaana oleka bakole ki? Ogamba ebintu nabyo yalibaddewo. Ne baagaana Mukama yabakuba n'abattira abaana paka abaana ba Isirayiri nga bagenzi. Let me tell you, buli muntu ayagala Katonda, Katonda agenda kulwanirira from day one paka olutalo ng'olulinnyeeko. Ne walibako ekigwo ekisema kyo nga kyenkanawa. I'm telling you, Katonda tassa mukono paka ng'akuwangulidde omulabe. Laba bw'osoma Yokaana essula 20 wansi eyo. Yesu azuukidde yeeraze mu banne abayigirizwa be ayeraze bonna ne bakkiriza nti Yesu akoze eki kituufu azuukidde. Egenda okubuusabuusa kw'emitima Thomas yagamba sisobola kukkiriza, sisobola okujjako mmala kukwatako. Bali tebalina bugalo bukwata mu bituli, bali tebabulina. Lwaki tebabyogera? Ono ye yasalawo bw'atyo. Kyogera Mukama n'agamba blessed are those who believe nga tebakkiriza. Blessed are those. Kubanga is a choice. Abooluganda kyenawulidde kimu. The power of choice. Ekyawandiikibwa ekyo kiteekeyo. Njagala kibeere nga kizanyaawo. Take away that statement. The power of choice. Amaanyi ag'okusalawo. Abooluganda Sitaani alina amaanyi agasasa. Wali obaddeawo ng'owulira oyagala kukola ekintu kirungi n'okolamu ekibi. No. There is still sin within you. Tugenda tusiiba ennaku 14, twogereko ennaku 3. Nze ngenda kusiiba omwezi mulamba. Full month. Oyinza okusiiba 14, noyongerako 17,
but you have to take the full month. Inesala jensa mukama Katonda ateeke mu bulamu bwo ebintu bali basuubira tosobola kubifuna. Amina. Inesala yentawanya mukama ateeke mu bulamu bwo bye bali basuubira tosobola kukola ki? Kubanga wagenda okutegeerera nti kituufu Katonda wo talemererwa. Amen. Gwe wagenda okutegeerera awo gwe kyeweetaaga kiri kimu, to choose rightly. Bw'ogamba njagala Mukama, kola ebyani, yogera ebya Mukama, tambula bya Mukama, sa bya Mukama, weebake bya Mukama, loota bya Mukama, gabana bya Mukama, byonna kola byani. Kubanga bw'onoobikyusa ogenda okutandika okufuna ebibi, okulemererwa kujja because of a perversion in one's life. When you choose rightly, Katonda yakuteekako bituufu ebibye ate n'obiwangulira. That's why today is the power of choice. Ate gyewunyisa mu byonna Mukama maaso ateeseeyo ki? Obulamu, omukisa, ekikolimu n'okufa. Ne kambuuza mu bulamu obwa bulijjo yalibadde ateekayo ki? Obuwanguzi. Yalibadde ateekayo ki? Victory, buwanguzi. Mu maaso yalibadde ateekayo nsimbi zokka. Kiki kyalibadde ateeka mu maaso? Omukisa. Mu maaso nga kyonoonyayo kiki? Naye omanya wabeera omukisa wabeerawo n'ekikolimu. Waliwo kimanya ekyo? The moment you don't do A, you do B. The moment you don't do B, you do A. That's how it is. Naye ofuba n'ofuna omukisa. Abooluganda omukisa guseguliza. Ekirabo kiseguliza. Katonda akumanyi. Katonda kubanga akumanyi tekitegeeza mu maaso go tateeseeyo kikolimo. Buli abajembe eweeyo gy'abakasuka. Mu maaso gye wali badde onoonyaayo kyobula abaana bamu bw'abeera mulokole bw'afuna ekintu kimutawanyiza agwa mangu amaanyi gamuggwamu. Nagamba nenze nga nsabye nga nsize ne kandi musumba gye yatuwa ya partner nayo njirina ate subscribers kati ebyesi giri mukaaga. Gwe kati ekibale kyakulemeseza okukwata ku bibyo weemulugunya. Weemulugunya. Buli kyowaayo obala. Buli kyowaayo okola ki? Obala. Oyo mwana mpadde sente ezo nina yali enjogedde wano. N'embabazi yali yaŋŋaana okwogera te naye ezo olugambo lw'embeera nosobola kulema kwogera. Dali toyogera. Soogera kino akigulumiza Katonda bwe kiti over 7 million you have given to God. Gundi leero omumwa gwange gwesibanga bwesibi. Dali toyogera bino byakyama twabyeyama ffe. Mbabazi nze. Mukama yanyama uyambi mmone gitesongola. Olwo lugambo lwa Katonda ndulina. Ebya Katonda bisigala byani? Ekintu kyali kitwala ebweru mukikoze mu lunaku lumu. Lwaki sijulira Mukama ku lw'ekisa ekyo? Amina. Dali kireke. Sisobola ga Katonda era nkiddamu. Bebaagula tenti, bebaagula n'entebe 10. Kandi ukolere ddala ne sitaani aswalire ddala. Waliwo olyakola ekintu n'agamba nedda kino ate motuka nkubuulire. Bujja kujja mu maaso gwe atunuulidde oleeta obukadde 5. Naawe oyogere kyekimu. Debira obukadde buno 5. Tobaako kyoyogera. N'ensaba buyambenga bukozese kati kyonna kyoyagala. Kyonna obuweereza butambule. Bukadde ebyo. Naye zo ku lugambo lw'ennina ku bya Mukama. Era ndikwasanguza. Leka. Ekitiibwa kiba kya Mukama. Ekitiibwa kiba kya Katonda. Amina. Solele otwalangayo akadde n'okola ekintu. Kubanga byonna abazuukola nina kino kye njagala owulire. Katonda ateese mu maaso g'omukisa n'ekikolimo. Ateeseyo obulamu n'okufa. The choice is yours. Oli waddemba okudda ewaka n'olya. Oli waddemba okudda ewaka n'otalya. The choice. Oli waddemba okuyamba munno. Oli waddemba obutamuyamba. The choice.
oli waddeko okuŋŋaananga, oli waddeko okusigalanga mu lujja lwo. The choice. Oli waddeko okubeeranga mu special meetings, oli waddeko obutabaayo, but the choice. The choice is yours. Naye Mukama ateeseko ekigambo kye as a standard for whoever has to overcome. Amen. That's why Mukama agambira mu kiwandiiko kye kimu nti funanga bulamu, noonyanga bulamu. Bayibuli egamba obulamu kye kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda is life and is the spirit of God. Amen. Buli walonda ekigambo, you can never go wrong. Oli ne bwaseka ne yenkanawa, you can never go wrong with the word. Because the word of God is tested. And the word of God is God himself. Ate Katonda atula ku kigambo kye gwe nalyoka nakuwa obulamu. Amen. So when you choose the word, waliyo password eno nayo kanji kusomese. Bwe tusabira amazzi gano nenga Mukama Katonda omwesigwa, buli mwana n'atwala amazzi gano, omwoyo gwentuuzisaawo wa buwanguzi. Mukama buli kyonna ky'anaakwata ngoleka alabe ki? Bweziba ndwadde ziwone, bwekuba kulemerera okuwangule. Kati amazzi gano gensabira sigegawanguza, sigegakola ki? Ekibaawo kiikino waliwo yagenda okiwulira? Ate agenda okiwulira yagenda okirwanisa enki. Naye era neebaza Mukama, nze nagabagamba buli mwaka nkeera kusaba Mukama Katonda ampe ebinsoomooza, ampe n'abalaba ab'amaanyi, abanvuma, abatantegeera, abozi be musaba, kubanga mmanyi ye yaneeyitira. Singa nali mpitiddwa lubaali nali badde mugamba Mukama abalabe bakwatireeyo, naye mbagamba mujje nsooke mbakube n'obugere mbwanike ate bajje mbasabire. Nze ensaala gye musaba, kyovula buli muntu yenna awulira enjiri eno gye njogera, enjiri eno gye nsabisa, ebikutawanya bijja kulumba. Naye biba tebizze kukusaanyaawo, biba bizze kulaba nti lwaki weesigamye ku munene. Lwaki weesigamye ku ani? Byebibatawanya. But now, when I pray for this water clears your conscience. It clears what? When it clears your conscience, mubaamu amaanyi mu mwoyo agajjawo obucaafu mu ndowooza yo, agajjawo obucaafu mu ndaba yo. That's why bw'osoma Ezekiel 3:25 agamba, njabba mansirako amazzi gabajjengako kazambi. Kati kazambi ayinza okuba kweraliikirira, kazambi ayinza okubeera okutya, kazambi ayinza okubeera obutasonyiwa, kazambi ayinza okubeera amabanja. Now when you get this anointing water, kyasooka okukola kujjawo kazambi. Kati wajjawo kazambi, it creates a gap for the Holy Spirit to sit on your spirit. Oh, what again? Everything. Bet you together. Bit. Kati manyi buli omu kati is at peace. Buli kazambi bw'eba evudde ku bwongo obwo, mwoyo wa Katonda alaba ekyambalo ekiteredde, alaba ekyambalo ekigwanidde. Actually this water sets you apart for your blessing and salvation. Nti buli muntu agakozesa Mukama aba mwawudde n'amwambaza ekyambalo ekipya, and it is a choice. Oli waddemba okugakozesa, waddemba obutakola ki? Neka nkubuulire, whoever touches this anointing water is set apart. Oba ayagala olabe gegajja omwana abadde ku oxygen mu Saudi Arabia. Waliwo yandabayo mu Saudi Arabia? Nzina n'abakiro mu nkuba ssaawa 9. Tewali, I don't think ni madamu yali awulira. Naye atera okuwulira. Musaba ali mu ssaala ze. Kiro ssaawa 9 ali mu nkuba, Mukama omwana oyo ateekeddwa okuvaayo. Tukola bingi w'otali, olabulabi gwe ng'ojulira Mukama, ne waliwo asula teyeebase ku lulwo. I'm telling you. That's why buno obusinga omusumba ayagala okuwa emirembe gy'otamanyi muwendo. Omusumba tateekeddwa kwala bintu mutawaanya. Kyobola bano abaana bamanyi okujjawo n'oŋŋamba amasannyalaze tegaliwo, nyiza okukuba akazindaalo nze. Nzize okukuba muzimu gwange gwe nalabye ate onambulira amasannyalaze. Amasannyalaze saagalabye. Ebyo bikole kyetaaga kumanya buntu bwa busirusiru. Nze ndeka nze kuba ekyange kyendaba.
kati gwe buno bumalirize. I shouldn't be part of that. Amen. Omuzindalo gwa mobitegedde nana. Omuzindalo gwafudde. Computer ganya okukola. Era bingamba ku service kwennyini. Nzize kiriyalinga conscience z'abantu. Let me tell you, Katonda gwe tusinza tatuula wachafu. Tatuula wa? Tatuula wa? Gamba Katonda gwe tusinza tatuula wachafu. Kati nze nzija kujjawo buchafu, Katonda atuule kyekikuleka onoowangula. Omwoyo gwo ogubadde ku bulamu bwo Mukama agugjewo asobole okutuula mu bulamu bwo. Kankubuulire, kambuuze, emunyenye ezo n'ettaka bye baleetera Ibulayimu okuzaala bye byazaasa Ibulayimu? Naye bwe bamugamba tunuulire emunyenye n'alabanga nnyingi n'agamba waaw, yatunulayo bulungi. Mukama, ngenda kuzaala abaana abenkanidde emunyenye zino. Bannange mukazi wange nga mukadde agenda bazaala ate bannange Mukama oli bwakiti. Bano abaana bonna ekyo kisitudde okukkiriza. Kyotegeeza nali n'ettaka eritabalika lino omusenyu. Nawe ugenda kubeera abaana bange bagenda kubeera bangi bwe bati nti ye. Kankubulire Katonda asobola okuwa omwana nga wa nsonga. Gamba omwana ow'ensonga. Ibulayimu agenda okuwulira ebintu ebyo ng'alina omwana Isimayiri gwazadde mu Hagari. Hagari yali housemaid we. Isimayiri tiyaliyo? Waliwo amuwulira nga bamwogerako? Yagamba ngenda kuwa omwana avudde mu kukkiriza kwo. Nze Mukama Katonda akumpeereyo ekintu ekiva mu kukkiriza kwo. Ekyo kijja kutambuza amawanga, kijja kusikira ebirungi n'empaka y'okukyala eribeerako emu mu linnya erya Yesu. Katonda yali alongoosa obwongo bwa Ibulayimu abuggyeko endowooza eri. Bamugamba nga wayonoona kubanga webasa ku mukozi w'ewaka. Wayonoona Katonda naawe. Wayonoona ebyo abantu biboogera bulijjo. Biboogera bulijjo. Oli gwayita lina erinnya lino gwayita liri. Poliisi gw'omanyi nga bwe bakuyita. Nali ngamba abantu abamu mwesiimye, abamu batuvuma. Omusajja oyo alina emisango. Omusajja oyo amayembe ge yagola South Africa. Gwe weesiimye oyogera kwani? Ku Julius. Naye olunaku lumu oliwulira bye bakwogerako, ekkanisa oligiggala. Ekkanisa oligiggala. Nze nkugambye buli bw'obanga olina gw'oyogerako osabanga nnyo Mukama n'otewulira gwe bakwogerako. Ne watabawo omuntu akuwulira exactly kye bakwogerako. Bw'oli kiwulira abooluganda obulokole oyinza okubuvaamu. Naye kankubuuze, abayogedde ye Katonda ye yakutuma yagenda okuwa obuwanguzi. Waliwo agenda okwagala kubanga olina. Fuba bufubye okusaba Katonda akuwa ebyo bigenda okukuleetera okuganja. Saba abikuwe era ajja bikuwa ojja kuwangula. So that's why nsaba Mukama neŋŋamba abaana bampeera amafuta. Waliwo omuntu ajja kusanga oteeseko akabatoniko. Good morning Holy Spirit. Lead me Holy Spirit. Akala kagamba katya? I'm blessed. I'm favored. I'm what? I'm noble. Oli asomye agambe what? Lead me Holy Spirit. Kati sincere ogoyinza okuba musamba kweli? Nedda. Ne baba ogenze mu office okufuna omulimu. Oli agabugamba nedda baye bantu benjagala okundiraana bano. Kubanga olina Katonda. Olina ekintu kyonna ky'otunda awantu oli ajja kuwanguyira kubanga olina amaanyi agasika. Nze Musumba nawuli kumwera mutukuvu ayogera nange. Nali ngenda kukola mu tawuni nempulira nina kwambala t-shirt. Eyo t-shirt temugiraba temulowooza lugoye. T-shirt saala za Musumba ate eriko ekisa k'olunakola ssente ezitagambika. Eyo t-shirt bujulizi nze bulina okota bulina ku kinduma nga mbeera Musumba eno esaala eyateeka ku ssaati ya buyinza ate esobola. Kiwedde. Amina. Waliwo ekigambo ekiri emabega wa t-shirt. Ekigambo ki ani agyambadde wano? Ani ayambadde t-shirt ye? Gekandabe emabega wa t-shirt ye. Ekigambo ekigiriko. Era olaba n'ekibiri kyasibye ekirungi. Kikubire mu ngalo kitegedde mu linnya erya Yesu. Tosobola kukyambala n'obeera ne kaweke. Yimirira.
Soko yimirire. Yimirira t-shirt eyo ekigambo ekiri emabega eyo okubuli tikitegeeza. Kigambo kye kiriyo? Good morning, Holy Spirit. My partner, the unfailing God. Ekigambo good morning, Holy Spirit kitegeeza byonna biwedde. Gwe ogenda ogiteeka ku mubiri gwe oba otegeeza buli gye ngenda buli kimu kimaze okuvunama. And it is a choice. Oli waddembe ojjambala, oli waddembe butakola ki? Let me tell you. Never baba Bible gy'okutte eyo kyangu nnyo tugiteekeko omuliro tulaba tulagyoki? Eyinza okugana? Eyinza okugana kwe? Bible is just a book. Just a book. Naye bw'okoowoola mwoyo wa Katonda n'atuula ku Bible, it becomes a holy scripture, holy Bible. Kati akitegeeza tekikyali kitabu kya bulijjo. Kiba kitabu kya Katonda kubanga kyambaddwa omwoyo wa Katonda. Amina. Oba kitegeeza lwaki tukiyita holy Bible? Kubanga kyambaddwa omwoyo wani? Kati buli kyonna kyosoma kyovala baba tolina mwoyo wa Katonda n'osoma Bible togitegeera. Osoma busomi omutwe nga gukuluma. Nze obudde obusinga asobola okutuula ewaka kuva ssaawa 7 nenkwata Bible eyo. Nenjivaako ssaawa nga 3 oba 4. Ate nga saagala simu yonna nkubirwa. Amazima owulira buwulizi tolina wookoma. Owulira buwulizi it is just part of your life. Toyagala kulya, toyagala kunywa. Tubona bwe mba ku byange bagamba temumbuuza oba naalya ki oba naanywa ki. Mba sina kye njagala mbeera mu nsi yange endala. Amina. This word has a lot of revelation. Buli bugagga bw'onoonya abooluganda buli mu Bible omwo. Amina. Buli kirungi ky'onoonya kiri mu Bible omwo. Koba ku mulimo gwo k'obeerewa ofunangayo akadde n'osoma ekyawandiikibwa ekyo. Wakiridda ku njiri omwana oyo abiteekayo wuliriza ku njiri eyo. Olaba owe Saudi Arabia yagisoma n'emusumulula. Owawa yagisoma n'emusumulula ate gwagibeeramu bulijjo. Mukama yebale gw'oba oli ku kyoto. Wadduka nyenga tesobola kuleka kyekimu mu linnya ly'ekitika neva. Ebeere okusumulula, ebeere okuwonya, ebeere okukola bulungi. Amiina. Nsaba Mukama Katonda akumpeerenga okusalawo okuwanguza. Now for instance, buli omu agamba Mukama atalemererwa. Mukama atakola ki? Bw'ogamba Mukama atalemererwa kiba kive nnyo era n'okutta kitta ekyokusanga ng'ogamba nti nalemereddwa. Tediddamu mpulire. Bwe ngamba nti Mukama atalemererwa kiba kive nnyo ekyokunsanga nga ngamba Katonda yalemereddwa. Nange ne bwe mba Katonda gwe mba sikyakuwa. Kubanga nga Katonda omwana ow'ekika kino enkya seewuunya omusanga ng'asinza jjajja Ndawula. Let me tell you, enkuba ne bw'eba etonnya omusana ne guba gwaka Katonda wo talemererwa. Bw'obanga okyassa manya waliwo Katonda byakuterekedde ojja bikwata mu linnya erya Yesu. Ekikyo kyakuterekedde weekiri. Amiina. Mukama Katonda akumpeera ekisa ekisalawo obulamu. Ebikola byonna ebyekizikiza, ebikola byonna ebyokufa, ebikola byonna ebyokulemererwa, ebikola byonna ebyokwerabira, ebikola byonna ebyokweraguza, ebikola byonna ebyokweraliikirira n'okutya. Mukama Katonda ebyokubuusabuusa, ebyobutakkiriza, ebikolwa ebyo Mukama Katonda byambula amaanyi n'obuyinza. Obeere wa ddembe n'okukirawo mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go. Tuze tukunonya, tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go. Tota tuyambe. Yimusa kadiyo, yimusa kifaananyi ekyo, yimusa mikono gyo. Yesu tuli mu maaso go, Tota tuyambe. Tuze tukunonya, tuli mu
olwaleero buli kusalawo kwonna bwe mbadde nsalawo nga kuleeta okulemererwa mu linnya erya Yesu. Nsaba kukoma olwaleero, nsaba kukoma olwaleero, nsaba olwaleero ayi Mukama okusalawo kwe ngenda okusalangawo kubeerenga kwa buwanguzi. Gamba buli maanyi gonna agabadde gansalisaawo obubi na buli myoyo gyonna egibadde gyetooloola okusalawo kwange, gamba mu linnya erya Yesu jambulwa amaanyi n'obuyinza nsalengawo bulungi. Gamba bwe mbadde nsalirawo obubi, nga nsalirawo mu kutya, nga nsalirawo mu kweraliikirira, nga nsalirawo mu mabanja, nga nsalirawo mu butafuna, gamba mu linnya erya Yesu ebyo bikoma olwaleero, bikoma olwaleero, bikoma olwaleero, bikoma olwaleero. Gamba bwe mbadde nsalawa, nga nsalirawo mu busungu, nga nsalirawo mu butaweebwa, nga nsalirawo mu butamanya, onaku olwaleero Mukama okyusa amagenda gange, Mukama kyusa amagenda gange. Buli kyembadde nsalawo nga tekikuweesa kitiibwa, leka olwaleero ntandika okusalawo nga buli kyensalawo kigulumiza erinnya lyo. Gamba Katonda omwesigwa okusalawo kwange okubadde okulwadde, okubadde okunafu, okubadde okufu, okoma olwaleero, okoma olwaleero. Gamba nebyo bye nakola Mukama nebyaga endagaano ezindetera okusalawo obubi, ezindetera okusalawo nga neraliikiridde, gamba mu linnya erya Yesu leka ekiro ky'olwaleero nyambazibwa amaanyi agasalawo obulungi, nyambazibwa amaanyi agakuuma amaka gange, nyambazibwa amaanyi agakuuma emirimu gyange, nyambazibwa amaanyi agakuuma ensimbi zange, nyambazibwa amaanyi agakuuma ebyobugagga byange, nyambazibwa amaanyi agantwala ku leve eddako. Gamba Katonda omwesigwa buli maanyi agabadde gakwata emirimu gyange, agabadde gakwata ensimbi zange, agabadde gandetera obukyayi, agabadde gandetera okulemererwa, agabadde gandetera amabanja, agabadde gandetera okwerabirwa, gamba mu linnya erya Yesu gamba faya, gamba faya, gamba Katonda gw'omuliro ayasayasa buli ekibadde kimpangula, gamba buli amaanyi agabadde gampangula nga galwisaayo sente zange, nga galwisaawo emirimu gyange, nga galwisaayo embaga yange, nga galwisaayo emikwano emirungi, nga galwisaayo okutegeera kwange, gamba mu linnya erya Yesu byonna bikomereero, gamba byonna bikomereero. Gamba Katonda omwesigwa buli we mbadde sisalirawo bulungi, oli Katonda wa ndagaano, oli Katonda wa bisuubizo, oli Katonda atalemererwa, oli Katonda ataliiko kkomo. Gamba olunaku olwaleero nsalawo ebyakuba amaka gange, ebyakuba ekika kyange, ebyakuba emikwano gyange, olwaleero okubirinnyako. Gamba nninnya ku buli birwadde, nninnya ku buli biwuka, nninnya ku buli bbanja, nninnya ku buli ndowooza embi, nninnya buli kweraliikirira, nninnya ku buli kubuusabuusa, nninnya ku butaweebwa, nninnya ku malala, nninnya ku myoyo emibi. Gamba Katonda faya, gamba ayi Mukama buli mulandira, buli mulandira ogubadde mu kika kyange, nga mu kika kyange kyekyasalawo okugondera omulandiro ogwo, nga guyita mu Kiteega, nga guyita mu Mayembe, nga guyita mu Lubaale, nga guyita mu Malogo, mu linnya erya Yesu omulandiro ogwo kukutuke, kukutuke, kukutuke. Gamba buli kalandira agabaddeko amaanyi g'ekizikiza, agabaddeko amaanyi g'ekibi, agabaddeko amaanyi g'ekika, agatambulira mu butafuna, agatambulira mu bwavu, agatambulira mu kulekebwawo, agatambulira mu kufa, agatambulira mu butatambula. Gamba mwoyo akutula ensalo, mwoyo akutula ensalo, mwoyo akutula ensalo, gamba akutula ensalo, gamba ensalo zange olwaleero zigaziwe, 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 zigaziwe. Gamba mwoyo agaziya ensalo,
ensimbi zange zikaziwe, ensalo z'emirimu gyange zikaziwe, ensalo z'okuganja gamba zikaziwe, gamba buli kye nnaakwatangako kibeerenga kya mukisa. Gamba Katonda atalemererwa, gwe Katonda omwesigwa, kukwasa ebyange byonna, era asazeewo olwaleero okutambula naawe, era ntambulire mu kitangaala, ekizikiza kiviirewo ddala. Buli omusaba ebintu 7. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus.